Abatuuze tubasanze beesansa olw'entiisa y'okufa kw'omwana ono eyattiddwa mu bukambwe. Joyce Najjuma kati omugenzi muwala wa Ssaalongo Kabira Kinoni mu ggombolola y'e Maanyi ng'abadde alina emyaka ebiri gyokka. Omwana wange abadde muto myaka ebiri nga talina musango. Naye bamunyodde ensingo. Bamunyodde ensingo nga balaba tafaamu. Abantu abatannamanyika bamunona mu luggya bwe yali azannya ne bato banne ne bamubuzaawo okutuusa omuvubuka eyabadde agenze okugoba enkima mu kasooli olunaku lw'eggulo bwe yagudde ku mulambo gwe ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Oluvannyuma lw'abasawo okumwekebejja, omulambo gwe gusangiddwako ekisago ku bulago nga nensingo enyooleddwa. So the strangle was done on this baby. So we don't know the intention of these wrong people here. So we are going to. Omuduumizi wa poliisi ye Mityana Donat Ebunyu ategeezezza nti kaweefube w'okuzuula abakoze ekikolwa kino eky'ettemu bamutandiseeko dda. Guno si gwe mulundi ogusoose abaana okubuzibwawo Mityana era ne basangibwa nga bamaze okuttibwa. Abatuuze abamu batebereza nti kyandiba nga kivudde ku muwendo gw'abasawo b'ekinnansi abeeyongedde ennyo mu kitundu kino. Alipoota ya poliisi eyakafuluma eraga nti emisango gy'abaana 36 gye gyakaloopebwa nga bano babuziddwawo wakati wa Januari ne Juni omwaka guno.